ngatuti ari kunsonga za aji nenisha ne Hajjat mukwano tuba tuli ango no mukazi munange ho batinti ngavayo ngatukakasa ngawe bayina esuka aji je yakoze senza ko omwana bane guys we mukazi kwe rusi karibale ya soka mchine chintu naona ba ya chesamba nawe yinzo kutuka atende chikulia totulowoze santi totegera totulowoze santi abakazi abakadde temucha inabwongo ku mutwe onga moje tu omwana kwe bakwata ne basoka ngune bamule pingo kwa soka ne bamule pingo kwa kubiri nabera nga tereke suka yemu jebali bamule pingira ko ne bamule pingo mwana nga tumanyile kwa muntu okulwanyisa kuja ke mbuzi ole baba kukwata kwa weka msaje nakwe katika kongo bade twina mazitori mu feeling emu wa no rumwa wansi no bulira nga toyagana na kuisa yo mazi atakwe kwe bakutte no sobola kufuna esuka ya tata weje yakuzimiranga ko no jitereka hata mutuja kwa bunafu no busiru mutuja kwa busiru kumanga temuchategere ebikaze ebikadde bwabangu ayogera mu bantu ngo ayagala kakasa abantu nokuba wecho kye balina kuwulira toleta nonsense wakati w'abantu nti bafuna obudde obukwata esuka ne bagitereka eriko spamu za aji mwe bantu mwe muleke confusing abantu abantu de mbaba laba bantu banja abali kusaidia ya Hajjat nene bamala ne bavayo nga balaba tebikwatagana okiwulidde the first omwana nga bakamukozesa kye walina okukola waina kutuka ngo twalo mwana mudwaliro ne bamuja kwa gamazi DNA na iyo mwana te yakugamba ya kisirikirira gwa nova ino tugamba ntu onako rwa rwa mkaka sirwe bamu kwa tabali bagenda kumutamu rwa sande ngunga mutubizo kudda ero mwana yafuna bufumu chobu emirundi jabazenga bamukwata asura kusuke amuja yatuko kutereka ngabera jaji dako tatawe chekeza yali akafula kamanyiro na nyumirwa gwa mukazi kwa nawe totulaza sakubanga mu mutufu totegera tujja kwa busiru ala harusi karibale chintu ya chirimu na emu butufa atusa chisera na acha samba ngalabi na dara ne walwe bitagata kwa chiyimiri demu mchuyimiri demu chofe tetuwa gara mmanya na hatu chiyimiri demu o ya gara kurwana gana musangwa kuno kurwana gana mune furu figa fatuli kunzonga omwana funuwa buwenkanya aja funuwa buwenkanya wabate yaria gori wano ori wakati oruwa kubanti furu figa risa ideno jemu kwa atagana kwa jasa ideri wa berenga ato tuletela nonsense stupid bogolas kasaba kubuza marabie ebi ya bate kule kukoti mbuzo mchalo mzade wa inanda wangolie singa chizu kango mwana wa mkazo ono chitufu ya baki wako ebi gambe ebi onenti isa tisa eti siba tisiba mwa mkazi jenala bie na atukano kubamu kukoti mmoto kitalie kubanga saidi yemi ya pale denza abantu abatisa tisa okumala ko mchale mirembe kwa musada ndaba ali yo omwana wo bamwe bakako oloza omuchalo no singa aba yalimba muna amuvunana mutya ngati mumu wadde budde kutegeera bwa aba yalimba omusango gwe kumuwebwe nga mulwana kumukanga kanga kuva mu musango Ere ekirala bwe mubanga mwe batuufu twachi muteka we mbere evuma buli muntu okumukangakanga n'okuma n'okumuti obula nga muli batuufu sinjira okusabula bulimba waliwo mwami yafudde n'agamba ti Hajjat yabadde nga tayina yadde omuntu yonna yabadde n'abantu babiri omukyalo oyo mukutuuka nadde nsanze bamaze okufuluma kooti nimbuuza zibedde omukyalo oyo ali ludda wasimala nga mukambwe njala mulabako mubuuzeko munne namusanze wakulumuka lw'omwakamu ne baganda babawala mukaga n'abalenzi bana abona nga bafamire niba ni baganda ba Hajjat balungi bambi baganda ba balungi mu ndabika abantu bangi ababadde okulwa saidi ye lwakuba nti bwa kiba basingako tebavuma bantu okuvuma tekugenda kuyamba ki okuvuma n'okutiisatiisa tekujja kujjawo kiriwo ngenda kubalaga sore bangu lila kubira. Nienda kubala kabutia abantu wa nonyeleza mazima ni bagala gensi nga tebafu ni mtu ya ni. Ula banyamba te went. Ina ofisi ngu mwenyeda. Tekani songa zina tuzipenso na kusonga. Iwatali kutio bula na kufuma. Sina wengenda kufuma. Ila banji yoda mwenye ogira kuo mtu mwari kusaidi yeye na alogo shito na yeka. Nienda babu lila hivya fawi ya ngevi tunu tunu. Yenze si owa maitu hamo nintendi shivu yukanda. Echimina, echitetobu, echinonyo gumono. Nobu enkanya, edibu ni mtu yena. Abantu tamanyi bwe nkolanga kati
tuntegedde ekirala ngenda kuba nga update ku update nga bwe nebagamba nti omukyala bamuyita ekibiye mbumenyi bw'amateeka ne minisita naavaayo nakibagamba ninagezaako okubalaga ebitali bituufu musango guno mbalage nabiki ebiti ebiyinza okuba ebituufu mpaka nga tutuuse ku nsonga bbiri Hajjat yalimba avunaanibwe Hajjat yayogera mazima ayambibwe kuba omukyalo ogwe twogera kalina abaana bataano olwaleero balinako abaana babiri banadi basikose nga bwenaku asiima mudwaliro abantu abalala bakalaije ng'abantu bamuvuma saba buli muzadde alina omutima muzadde osabira ku mukyalo we bulina kuba embeera gyayitamu nzima ku sente ezitokomoka abantu abo nga yitalina yadde ekikumi beera ng'omusabirako afuna obwenkanya ngenda bbaaga bwe tukola ebintu bino nga situvumye bantu ate ne bigguka bayisaamu abatammanyi mpozi nga munzise siyenze muntu gwe bakangakanga bati siyenze oyo tibula bantu babaddewo bangi omukazi nga mufuukidde ekizibu nabadde nfulumye nga ŋŋenda nga manyi embeera y'ekkooti waliwo obukuumi tewali buzibu omusirikale wa prison yampise kiyo nire famiry y'omwami yabaddewo ng'omwami yeyampita naŋŋamba Naalongo tuliko omukyala oyo wano waakiri gumiikiriza oveewo nga naye afulumye ne ŋŋamba kujja twali mutuka yange ofulumye omukyala poliisi ewalekere tufulumye era ne mujjawo nkulaga ki si yenze gwe bakangakanga mukwano mpozi nga ngaamuze ku saidi ene ey'okubiri mukwano gwa mujjavuddeyo n'agamba tiyabadde ntutegibala nnamira nakamusima tuka emirundi egi nkakasanga n'ogulala nja kumusima tukagamu tannaba kunneetaaga abazadde musigale nga mugamba ti justice for mission nze mulamu bwange njagala omuntu afuna obwenkanya tuli mu nsi etalina bwenkanya tuli mu nsi ng'ekusayira omusango nga tegukusinga naye ng'olina kusibwa oba oyagala tuli mu nsi eya social media eyogera nti maama fiina muddugavu ensi yonna nekulaba ng'omuddugavu ng'ate ndi mweru seyerusa naye nsi okuyingira eruzira nga baŋŋamba oli muddugavu kyekyakusibisiza tuli mu nsi ekusayira omusango ng'oli ku dduuka okola tolina gw'olumbaganye tolina gw'onyezizza naye olinaga nti omukazi oyo atunula ng'omulogo jasti ne bakusingisa omusango tuli mu nsi nga gwe okukeera ennyo ku mulimu gwo ne mukyala oba n'abaana bo ne mukola kikuteekesaako omusango nti lwaki okeera nnyo n'osooka banno naye nga tebaateekawo nti ani alina okukeera ku mulimu okugulawo akeedi asookewo yensi gye tuli mu basebo ne bannyabo tuli mu nsi omuntu ozimba enju n'omusango yagula poloti ng'abaddewo emyaka abiri nga yazimba dda ku kyalo nojja n'oganja kuzimbisa 99 omuntu n'anyiga naga lwaki otulitako amalala ku kyalo fe twazimbisa za ttaka lwaki ajja azimbise 99 ebbanga lino eriise nayaba omusajja mwogerako nnyo nga yafuna ssente mu bino simayi bonna bagaggawale simayi bonna bakone simayi bonna bakole ki n'azifuna n'ateekawo enkoko ze n'alunda ne bamubuuza lwaki otuleekanyiza enkoko tuli mu nsi ng'ogula akamotokako noga nti obulamu bwange njagala kufuna akamotoka n'okagula ne gubeera musango gwa naggumala g'omuntu aga nti njja mukomera lwaki atuleetera emmotoka saawa tuba twebasa emmotoka n'evuga n'etuyitako ng'omuntu alumwa mumotokayo gye wagula tuli mu nsi nga ne muganda wo mwennyini akutunula n'akulaba wemu bituli n'agamba naye no sente azijjawa just bino birababinsibidde emitwalo ena bino bibrnaye ng'omuntu wakulaba wanaaba ekyenkyaka n'anyiga n'agamba olukazi olwo lwantama tagwirangako mmere tosinkanangako naye toyogerangako naye temulina wadde omukwano akulaba bulabe ku intaneti kuno ninaga nti namutamwa inaabantu babiti ibiri eri omuntu naturali nga takwagala nga ne bwolikola ebirungi takwagala ne bwolimuyambira omwana we ne bwolimuwolera omwana we nemubeera nga muli bafamire nga bwotuuka mukika mu famire oyina kyokola nga bo tebakwagala naturali netuba n'omuntu akwegomba
nga buli kyokola ayagala akikole nga bulaba ensibi bino ebiri olaba ennyamba de lugoye wali omunanga gyobyambala olaba buno buzina bwezina nesibifu buno bwenzina nesibifu kati bwoze program era wali wabo eri omunanga alina obuka kati ayo aba akwegomba kati aba yakwegomba mukwegomba notamuwa chance natandika okukola ebikufaanana nga gwe buli kyokola tugeze bw'olaga nti olinnya ennyonyi nga nayaga nti njirinnyi bw'olaga nti oguze ettaka nti ogenze mu nnimiro nga nayalaga nti nange nnamuwogo ate wange yasinga wange yasinga nze atandika eka kikumi egwe olusolaze eka emu oba kwota ya eka oba olina kyosanyukiddeko nga akanzire ku mazina enkya jja gakoppa obo yambadde kati ffe mukama yatuwa mune yatuwa zifiga tetwa mu wasente yatuwa zifiga kati nze nayogedde mbuyi nti oyinza okubeera ng'oli awo olina entumbu entono oli kakyala katono oli kaami katono naye nga lwogwo olumwa kati naye omuntu ayinza okwegomba basebo ne bannyabo omuntu ayinza okwagala okufuuka mukwano gwo n'omulema ng'ebigendererwa bye si byebibyo ate eriyo n'atakwagalira wane sipiidi ye nga tojogiraba tojja gisobola n'obuyaye bwe tolina mbulimi lwaki diplomat sirina kuba saasoma kati nga sipiidi ye nene nnyo ayagala jje omanyi basebo ne bannyabo omuntu ataasoma muzibu waliwo omuntu attunka naawe emabega naye gwe olw'okuba si ky'olowooza si ky'osuubira tosobola kumumanya tewali muntu wano ali ku live yanga talina gwattattunka naye taliyo ne bw'oba mwana ng'ovuga booda ne bw'oba ng'oli mulimi ekyannamukaaka wansi olina gw'ottunka naye ne bw'oba ng'oli landa ne bw'oba ng'oli mu amerika ne bw'oba ng'oli kadamu oli saudi ne bw'oba ng'oli dubai ne bw'oba ng'oli wa olina gw'ottunka naye muli abawala muli babiri mubadde mwabamukwano munaatuse n'afuuka kizibu noga wayikanku tenkola ebyange lwaki akuttunka nsabu wacha kufukira ekizibu ndaba wano mama blaka mamba blaka mani mbu blaka mamba blaka mamba liye salamu siye mada iye mada mada mama black man mada ya kira kumachena ganti kanve Dubai kanzile Uganda wano kakazi katukali inga Dubai inga kapasitinga kana kako iye mama kapasitinga kana kako kana kako bwe bamutegera nti akomyewo Uganda yafuuka kizibu ne talina gwe yalayingidde ku mulimu gwe wadde akati ne bwe kati wabula okuleka ba supporting okuleka okulanga obulango n'alanga obulango n'agenda bambi ku kasuku n'agenda ku TV ne bamukyaza n'agendawo ne bamukyaza akola bina mutabanyi we naye halinga eyatta omuntu e Uganda lwaki bamukkiriza okudda dala kiri oke gwe nanyini nseno okusinga abalala bonna gwe alina okubeera muna Uganda omulasi muna Uganda nkusomesa ekitonde kye bayita omuntu okeera ku makya n'oba n'emikwano n'oba sapootinga olina agamba mpayo mutwale ttaano bajja gagenda kula abaana kusomerwa mpayo mutwale n'obeera nazo n'obawa mukwano oli lwali kugamba nti mpaayo ebiri nga togirina jagawa weddemu wali weeraga yakutuse eyali aleeta akajanja kazirwa mbu ali bulaaya namugamba ekkumi teryamulemye najowere oli yamugamba amwezeyo etaano tejamubuze toyina lwodekeera kumakya kunyumira muntu nti mpeddemu naye ng'ate bw'obeeredde obwo olina okunnyonnyola nti mpeddemu tulina abaana bangi ababadde mu bulamu bw'ensi eno nnyinnyonnyola ku baana bano baana ba bulijjo omwana abeera ng'afunye akasente ng'ayambye abantu ng'akolera abantu lwalikeera ku makya n'atayamba oli kinyumya lwaki toyambye waliwo omulembe gwa Brian White Brian White basebo ne bannyabo
ngane bwaba abantu ngaku ngabayiza wali wanu ba maikani na King Mike aba abana ngabasobola okugwa abana 10 bali white na batamu kati munonye Brian White afune gweba kakomu amkuwe ngumi againe mukoma tuli munsi etaina che yagaliza tuli munsi ensinti eso kusayira omusangu nenga tubulina tuli munsi eyinzo kudibya mu family yo mozalibwa ne mama ona akuchawa tuli munsi eyinzo kuchayisa nga mwaine mikwano 15 nga mwana muli bamukwano mwana ne mwaukana omukwano ogu ne gusasa buli kimuchona tuli munsi omuntu nomuleta nga nika nkusembeze mu kifu nayagala kisasa kimalewo kyonna kigwewo kigwerewo ddala kati nofe abataasomala laba nno olwo olukazi lwesirisa ebinyo olukazi lwekoze neyamba za gaalubindi nirezi okuba ne wafumbira omwami wo watekamu fatigue nogaka kankole kyonna ekisoboka kantetenkanye amazima gakatuna bakyala banno ne bali ennyama ku kyalo bakyala banno ne bambala engoye buli kimu nekibeerawo n'ogamba no nze omwami wange wetunaafuna twejja kweyagala bwe yamala okufuna kyotuddeko gwakimanyi kati osinika tunnyo olaga banno simayiro nti oli bulonyi mukyala tebandekinyinyi mukyala gulinyinyi mukyala gwakimanyi wanuyira omukyala n'omufuna nomga kankwe mpapula nomutwale bulaya bwe yatuke bulaya nafuka kizibu gato kyamulina ko buyinza uyugira ngani okirizwa nomukonako amagato gatoge wamujja nago emukono tachagajukira kuga ali mu bitiba noma kyekitegeza ngo omuntu go gobembeze nomukula akulanya nomwambusa natuka nagaziwa kyavola dokoteri jja kugwa oba mwagala bati mwagala oba maze mama tujja kubaloga mpaka kuira mbabulira wano oba mwagala oba temwagala tujja kubaloga omanche kitegeza gwenga wakedde ku machamu bwavu bwo noga mu mwalo no kamwagale mwano mutsanza atude S6 kamwongere yasome kosi namaliza naga to kyamusana kati mani nakukola kikuloga oba kusinika manyi